Bano balumiriza abasawo abadde bavunaanyizibwa ku kugema okukola olukujjukujju nebagema abantu baabwe okukakana nga bo bafisse songa baakedde okujja okwegemesa wabula kye baweddeko bwe balabye abantu be batamanyi okujja ne babagema ate oluvannyuma abasawo ne bakabatema ng'eddagala erigema bwe liweddewo. Abasawo twasigadde ate dozi zaffe zaali zagwa dozi first dozi yagwayo second dozi twali suppose okugemebwa 11 tetwagemebwa ne leero batugambye tebatugemye kyokka twetaddemu sente transport mutwalo ate tulina okudda era transport mutwalo. Abasawo bafubye okunyonnyola ku nsonga lwaki tebasobodde kubagema era okukakana nga babaddiza kaadi z'okwegemesa nga baakubayita ng'eddagala eddala lizzeemu amaanyi be basawo okutalambika bulungi titwafunye eddagala lya abantu 50 abakeddewo bagamba bagemeddwa abantu 20 eddagala gavumenti yaleese eri abantu 20 era tebatuwadde ssuubi ife abaafuna omulundi ogwasooka tugenda kukomawo omulundi gwakumeka. Bino we bibeereddewo nga mmeeya wa Kajansi Town Council Kayondo Al-Bashir abadde akyaddeko ku ddwaliro lino okulaba embeera mwe biri wabula kimubuuseeko okusanga ng'abatuuze balina okwemulugunya. Ono era bw'ategeeredde ng'ettaka okutudde eddwaliro lya Nakawuka Health Center 3 bwe litandise okukaayanirwa abantu abatalumirirwa n'awera nga bw'agenda okulondoola ensonga eno. Njagala nnyo kusiima kubanga ettaka bwe baba libba baba twala ettaka ate ongambe ojje mu ofiisi nkoleyo ki ofiisi eyina ki yeyina ekyapa kya wano nze mmanyi bulungi ekyapa kya wano kiriwa mba seetaaga ate ofiisi. Jovan Kibirige yakusakidde eggulire lino Crab Kid TV.